buli lunaku nebuuza lwaki Ssaabasajja Kabaka tagoba Mayiga, nenkomawo nenebuuza lwaki Ssaabasajja Kabaka abantu babagoba ku mataka, lwaki tatanuuka musajja wattu, lwaki tavaayo? Munnange olunaku lwaleero nfunye ansa, era nga wangaala Ayi Buffy Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Empologoma. Nga bw'olaba obukakkamu bwa Kyagulanyi n'obukakkamu bwa Ssaabasajja Kabaka we buli, twatuukanga akaseera nga twebuuza lwaki Kyagulanyi tagoba Mpuuga, lwaki Kyagulanyi tagoba Babedi Bwanika? Kumbe pulezidenti yayina ki? Yayina ensonga. Buli eva buli kintu kibeera ne time entuufu. Ssaabasajja Kabaka avuddengayo ng'ayagala tuteekewo embeera nga Bannayuganda so si ng'Abaganda. Kubanga buli we muyimirira ng'Abaganda Bwakabaka bwe bajjawo. Obwakabaka Museveni gwe musingo. Singa Kabaka abaako ne kyakola bw'ati, Museveni ng'akola ki? Mu 2009 mwagenda ne mugamba Ssaabasajja Kabaka yeyajja n'ayimiriza ng'Abaganda bavuddeyo beekalakaasa ku ky'okugaana Katikkiro gende e Bugerere. Ka nkubuulireyo kano. Nze naliwo, olutalo nalulimu wakati. Ssaabasajja Kabaka yakola statement ng'abeekalakaasi bazzeeyo waka beebase. Kwe kuvaayo n'agamba naitukakkane. Ye, ate yo statement yali ya security ya Bwakabaka bwe. Kubanga Museveni we yali wangu defe. Lutalo yali aluzawa wa Ssaabasajja Kabaka. Bino byaliwo oko ebyafaayo bino tuyigiriza gye tukola ki? Gye tulaga. Muteesa azaala Mutebi Ssaabasajja Kabaka waffe. Ssekabaka Muteesa bye ebyaliwo ng'abadde direct nga bwe mwagala Kabaka abeere direct kati. Abikola ki? Ssaabasajja Kabaka abimanyi. Kambabuulireko. Nga bw'olaba nti president we baakola NUP baamanya ebyasuula DP ne bamanya ebyasuula FDC. Kati bw'omanya ebisudde wali eri, kati oyiga engeri gy'olwanamu endala. Nkubuulira kino, Ssaabasajja Kabaka ali naffe, azenga ayogera naffe. Twagala kumanya kyatta abantu baffe nga 19 n'engaabiri. Yagamba wi, twagala kumanya. Ayagala bwe tuba tulwana tulwane nga Bannayuganda. Naye mwe challenge gye muyina nti ate mwagala mulwane nga Abaganda. Abaganda. Luno lutalo lwa Uganda. We mulwana nga Abaganda. Era ffe tusinga ofiirwa, nkubuulira. Tulina kulwana nga Bannayuganda ffenna. Kubanga luno lutalo lwa Uganda. Museveni anyigiriza amawanga gonna agali mu ki? Oba ontegeera. Kati bano bamayiga Ssaabasajja Kabaka abamanyi. Abamanyi. Era ujukira bulungi nti baagenda okuwummuza Muliika nga 2009 awedde. Oba mujukira bulungi. 2009 yali amaze okuggwa. Okwekalakaasa okwo okwaliwo. Obwakabaka baali bakyasobola okubuggyawo. Ng'omusingo oguliwo oli kuvaawo. Kubaako nagwe beekwasa nti gundi yabireese. Olutalo weebato we bazirwana na magezi jawuli yabireese katumujjewo. Obwakabaka weebuli naye tebuyina buyinza. Ssaabasajja Kabaka atugamba ffe Abaganda nti temusuubira Obwakabaka obbalwanirira, mulwane nga Bannayuganda. Kubanga ekyennaku ekirala nti Ssaabasajja Kabaka waffe yeetooloddwa Misege. Nti wa uzibusanga waali baddewo na ye Mayiga yagoba buli. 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 Ate byonna Ssaabasajja abiraba. Naye Ssaabasajja nga bw'olaba mukakkamu. Batuuka n'akaseera buli we balaba ng'alinga ayagala ovvaayo. Waakiri ne bagamba nti waakiri katumulwaze. Yee. Buli lunaku neebuuza kiki ekifiirwa, kiki tufiirwa. Yee. Mpuuga ne Sseggona ne bagenda mu maaso ne bagamba, tuteekeddwa okukola kye twakola e Kalangala, tuseetinge olutuula, tubakwate bonna, tubateeke munda,
oluvannyuma tujja kuba bombo wetu mumaze amaanyi bwe tumala mumala amaanyi tagenda kuddamu kye bayita kukola country tour wadde okukola kintu kyonna mu mawulire ajja kuba alina obusungu bungi n'ennyiike era ajja kuba aluuzinze kino ekikolwa kino baakiteesa bunaku z'omwezi 29 ogw'omusanvu 2024 nga balina okukola okunoonya n'okukwata nga puroguraamu yaabwe erina kukumanga ennaku z'omwezi 15 ogw'omunaana 2024 nga bagamba nti bakola ekikolwa kino basobole okukontrolinga embeera ebasusukulumyeko mu maanyi ga Kyagulanyi gayina mu ggwanga mu by'obufuzi n'okubalemesa buli kye balina okukola kyekyandeese jjo sitera kujja ku Saturday nemba waako part of the information endala ne ngireka kubanga nadde njala more details n'okukola search okumanya kikina maaso wano we wali okulya n'okukomba essowaani Ssegona yagambye nti tulina okugenda mu maaso n'enkola eyo gye twakola ekalangala bwe tuba twagala okumala Bobi Wine amaanyi ate oluvannyuma n'ekinyi tumukwate tumuteeke munda asibibwe ekigendwa ky'abasajja bano ne banaakwata Robert Kyagulanyi Center nti bagenda mmusibira mu Buganda bagenda mmuzzayo waggulu mambuka ng'amuleeta buleesi mu kkooti ezeeyo nga beewala abantu okwekyanga mu Kampala ne mu Buganda bano abasajja batula bakola enteekateeka zino nga n'ekigendwa munyigirayo kuba tebaagala ayingire mu kalulu ka 2026 ekikwasa ensonyi n'okuba nti abasajja mbala bambala amasuuti naye nga batembazibu Mathias Mpuuga bwe yazzeemu okusitula emmwa oba gye tuyita ennywa buugi yagambye Muhoozi ssebo ow'ekitiibwa ono yennyini ow'ekitiibwa omubbi bwe yazzeemu okwogera yagambibwa ati yagambye ssebo ow'ekitiibwa Muhoozi ntaasa sikyalina w'enywera mazzi abantu banvumye sikyalina mpa kitiibwa olw'okuba nti Kyagulanyi n'ekibiina kya National Platform kyamusiiga ettoomi n'enziro embi okwetoola eggwanga lyonna ne mu Buganda ssebo nsaba onnyambe okole buli ekisoboka mukakkanye mukwate Kyagulanyi mwe kengeni mujja kuba mweyambi nga nange munyamba kubanga ekituufu sirina sikyalina ground waka nammwe temulina ground waka nenze ndi bubi nnyo yamuyise ow'ekitiibwa Mpuuga kuno kuwoli Balambo yayimusa okwogera yagabibwa ati Bobi Wine si joking subject tulina okufuba okulaba nga tumulaga nti ffe tuli mu buyinza era tulina amaanyi tusobola mu managinga politically financially twetaaga tumukube entiisa oyo Balamu nga yayogera mu meeting eno Balamu yagambye nti tulina okulaga Kyagulanyi si joking subject wabula tuyina omulaga nti ffe tuli mu buyinza era ffe tuyina amaanyi tuyina omumanejinga politikale financiale ekonomikale nga tumukuba entiisa tulina okusooka okulaba nti tumuggyako amapeesa agamu ag'abantu beyeesiga ne tumuggyako n'amapeesa agamu agaba MP nkiddamu agaba MP Bobo manyinga oli kumazima ngo yagala Kyagulanyi ngo oli omupi tuli mu kagrupu ka Mpuuga be very careful be from today up to November December this year nkiddamu bw'oba ng'oyagala Kyagulanyi ne National Platform ngo oli kumazima nga tuli mu gurupu ya Mpuuga oba nga tuli mu lumera mulizise be very careful from now up to December oba November olw'ennaku z'omwezi ziri nnya ogw'omunaana 2024 eno video mugenda jijja singa abawo ekigwawo within that small period of time tuli mugwa 8 mugwa 9 mugwa 10 mugwa 11
mugwe kumi nebi mugwe kumi nebi mugwe kumi wali wawe chinzo kugwawo awo awo mojia kaza mojia kasa layo mojia kasa layo ntitu ino muraga ntitu sohora omu kontuonga no muku bentisa tu ino muku bentisa before the end of this year oyo baram mumpri ya kudonji nyo katugwe wena abatbusa busa information abatasobola kutegera bigenda maso mugwanga munnange tetukyalina budde bwa mufutu bage bintu bino tubireka boy no budde genda ngauliza kuli comrade yakola video ku social media uliza information yakuwa ojiteke mutwe go jikonsuminge otegere bichi byakugamba oyina smartphone oyina wifi oyina data lwaki tosobola kukola video nawe n'ogikola ngaakaleba gikola if you can manage if you can get sources which provide you with the information kuboloza nti byangu oyina smartphone amuyina iPhone simanyi Pro Max because bitya amuyina simanyi Samsung Galaxy simanyi bichi bichi sibitegera bitegera teka kesimu funa stand yo teka kesimu kamera bulungi nyo jire mu film baba bachi aji HD wa 3D otandiko byoga bobi italiano mu abantu abo kitibwa mbule information jobogera buli omwe ja ku social media nayo gere bigambe mwe wale nya abantu abajja nga bawemula beyambula bakuliete nga diversion bakola antalo mu bafeko muyine ekintu kinene nye kyo kulwanira gwanga lya buli omwe ine simu wachi toja nokola information wo bita byango wo bita wachi to bikola we dedicated our lives for that country buli akola live nga atadde office nga akola information he or she reserves respect achita blackmail propaganda na kugambye mitwe jawo kana mundowoza bwoto bwokira bwo kitukawo then you keep quiet killing assassinating Ugandans is real eri atachimanyi tijechi kubanga yali mu safe haven olina kugamba awe bali kwata kubijja bya wange njja kujja mu struggle ah business yali wenebe gudde njja kujja mu struggle awe bana acharging omusolo mu njja kujja mu struggle no mugamba of course no tetoku forcing wala time egenda kujja kula chi ekunyonyole okitegede bulungi nyo kati autuvudondo za mu